yansikako. Wambe yansikako phone wemanyi. Nedda sebo. Nga nyimba n'ogaana omusajja ono. Ayagala kuyimba nga basudde. Kuyimba ngani. Nze nyimba nganze. Ambuza oli sibuza gwe. Kakati abalala abayimbi omuntu ayimba oluyimba olupya. Baluyimba ne bamuwa ennaku. Abataluyiya, abatamuleeta, abatagenda ne mu studio. Ne bamugamba tumuwadde weekends ng'agudde. Mukulu Kizito zaavuga. Kakati n'ogamba. Mwami Kizito zaavuga. Eyayimba akayimba amayisa g'abakazi. Muyamba abalwadde. Enyimba nyingi. Akatunda kano kadda kajja kutakyema. Osobola zimenya nyingi. Akakomoka abakyala kaddala. Nyingi nnyo tosazimenya. Omuyimbi yakuseko kale bayimbi kibo osinga osongako mu kadongo kamu b'omanyi nti bano bo balogo ddala omulina oyo yakuggyako microphone. Abayimbi b'akadongo kamu balogo. Kati gwe buli omu omanyi nti oyimba kadongo kamu. Sigaba bano bennakalaba bano. Niyo yakusikako mayiko. Nawe nkubalira mu bennakalaba naye abo abaduddewo abaluddewo abo. Abayimba ku tape. Abayimba ku tape abo muli babi nnyo. Mwayagala muyimbe mwekka. Bwekiri. Musula kadongo kamu kaddamu muli mu geyeena. Fwe tuyina ennaku ku lulo Mwami Kizito zaavuga kubanga temuyina nnaku. Anti omanyi lwaki? Nze mu bayimbi betwali fenga fire ndo kankubulire. Nze nazuula nga ndi mu kadongo kavuva kugoya biyimbi obuyimbi. Nazuula abalogo. Nenzula ab'omutima omubi mu ndongo. Yesebo. Era mwenna amanyi. Kyovola baazi omuntu alinnya nukula. Nja muyimba n'ebyenda munda katera tugo wayimbe ne ku face. Oli mwatula erinnya? Ndi mwatula erinnya. Ate temwagaliza mu kadongo kamu. Balogo. Mujjayo ennyimba ku malwedi le mwazijjangayo. Abayimbi abo baateekangawo sensor board. Sensinga ennyimba ez'abalala baleme kuvaayo ne bagamba wemula. Naye ate nga be basinga okuwemula. Mwami tuzavuga abalala nabalabira wano ku sente ezajja wano ewa Kikoofiira bannange. N'olaba eddogo? N'endengera ab'omululu. Ate nawe mujjebbi muyina enkwe. Ate nze wano bakubira endule ngaabe n'ebisajja bigenda babba ne muga tewampuliriza mwenna nakubira. Anti ffenna baatufera. Ababbi abamenya. Wabamenya. Kikoofiira bamusalako busazi ni musajja atulere bamulumba sene bazitwala. Kati ate okuyimba si kuko gwe goba oyimbira gwe. Mwami Kizito zaavuga. Mwami Kizito. Ate mu kuyimba mukye mwagana okumanya okuyimba. Okuyimba omuntu ayimbira bawagizi. Era bwe kiri. Era nze goba oli muyimbi byokola nga mbikola nze mba sikuwa kitiibwa. Ntisimala nkutie musimala ogundi oyimba biki. Kubanga tuli mulimu gumu. Abayimbi muyina amaalo. Byokoze abalala babikola dda kati goba okikoze nga kipya. N'oze okozimba. Naye ng'ate abalala baasu kati kankubulire. Abayimbi b'akadongo kamu baawalana kafeero. Okwaga paka Mukama lwe yamujja mu. Bo ne balowooza genda waggulu. Kati Katonda n'asalawo n'abakanyike n'abakatirere wansi. Muyimbi kye yakuggyako microphone Kizito zaavuga. Yamanyi naye kanjogere kati akyali w'amaanyi nga luli we yagikuggirako. Waawo tombuuza bintu bya kirabo. Gabe geyena Katonda agitenda ku nsi. Kati ali mu geyena y'abayimbi Katonda agiteeka ku nsi yagano giteeka waggulu. Mwami Kizito zaavuga. Nga bw'oyogedde nti nze abalogo nayimbyeko ku ngulu. Ng'ogenda bayimba mu ndoba sensule. Naye abantu bano abagenda okulaba ku mukutu babuuza. Omuyimbi yakuggyako microphone. Wakubira zihiti ez'amaanyi. Ffe tetumumanyi. Mubuulire ensi. Abantu bategeere kati wagambye osobola okwatula munda. Ate bw'osirika tunagamba ki? Kyogamba nayimbiranga mu kasiisira. Wayimbiranga ku stage. Nayimbiranga mu kyalo. Anti wali abataaliwo batugamba. Sokolinde.